Wera wano kulanga abadisiriwo jau kutegeza nti tuchagenda maso nga tuli ku Kaboja campus Islamic University in Uganda amanya nzetwa mchibi mwabale kwandi muchali ko ku TV yo mugaso Salam TV program eno omukeze kumachatwa kedde Kaboja wetuli tuchagenda maso no kutegira olwaliro twagala okubira nga tutambula n'abavubuka nenga tutuna bakutambula n'abavubuka tuchayongera maso n'okutegeera ssettendekero ono yatya gweni naye ate mu kitundu kino ye Farida Nakazibwe Kyambadde. Farida Nakazibwe Kyambadde yakulira research publication and innovation we tuli naye amanya nzeto ahamjibi nyabo nkwaniriza nate mchitunu chine chilala icha programu ya Fomu Keze ate kusalamu TV mwe pali kubira yo kale sebo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh weyongine no kula msaba antu abatulaba abatulaba na abatuliriza tulibasa nyufu nyo okuchaza mkulu tuwa hamchivi ni timu yo ya Salamu TV iranga tubaniriza nyo wanukufine os campus Omuntu bwawulira female campus kiki kyabafuna mu buwongo bwe ayo female campus mukulu mchibi ayo female campus lye tabi eri abawala eri atandika nga 2008 nga Agosto lye tabi eriyamba omwana omuwala oba msilamu oba atali msilamu kuba tetusosola okusobola okugumira mu mbeera ya academics ebyemisomo nayengera lye ttabi w'osuubira nti bw'oleeta omwana wo ajja kuva wano bw'aba tabadde nnyo wampisa embeera gy'awangaaliramu ajja kuva wano ng'empisa ze yeyongeddemukko na mwana mulungi tukirabyeko mu bifo ebirala abaana abawala bafuse abaana abawala kituufu abaana abawala batabusi simanyimwe mukikwata mutya wano era abazadde atanaba kutuuka wano nza mugamba utya tandisomesezangawo ku mwana mukikola mutya wano abazadde abaana abawala babatabusi kituufu mukulutwa ekyo kyo kituufu era tulina okusoomoozebwa kwa maanyi naye bazadde bannange ba guardian tulina essuubi nti wano omwana bw'ajja wano tubeera n'enteekateeka za njawulomu nti ne bwe tuba tuyingiza abasomesa tulina okulaba nti omusomesa oyo bwe tuleeta atujjamu tajja kusomesa busomesa dduke agende tumanyi nti abamu essira baliteeka kufuna ssente mpaka kuwulira bubi ng'engombe y'ennaku zino bw'eri tulina okulaba nti omusomesa mu lesson ze ajjukira okuleetamu okubudaabuda oba mu lunyanyimbe kye bayise counseling kakati counseling eyo ne bw'aba akoze oba eddakiika 5 oba 10 ate tuba tumanyi nti onoomuyizi ne bw'aba abudde ng'avudde mu kibiina tulinamu measures endala tulina kansula tisinga omusomesa omwana amususeeko ate tetwagala amufiireko so tulina different abali specialized mu ekyo abali specialized okira kati kansula abeerawo asobola okutunuulira omwana gw'asobola okweyabiza ate nga si kansula nti kansula just for academics no academics abeerawo waali era bwe tulaba nga ebyo byonna byonna bituyinze omuzadde oba avunaanyizibwa ku mwana oyo tuba tulina omukola ki okumuyita ajje tulabe tuteme empenda tulabe omwana ono omugye mutya tumugye mutya tumuyambe tutya era kampasi eno tuyamba nnyo omwana okulaba nti nno tumugusa kuva waayingidde okujjako ye kennyini nga yasazeewo n'agamba nti akooye okukola ki okusoma naye nga tuteeka nnyo essira okulaba nti bw'abanga niyo agireese nti azze kusoma tumutetenkanya okulaba nti akola ki tumumazaako
paka bwamalirizo ba kosi ye ya myaka 3 ba kosi ya myaka 4 byagezo ki ebirala ebiri ku campus eno ey'abakyala bokka be y'abawala bokka Islam University in Uganda Female Campus byanjawulo ki Female Campus ebiri wano nga tobisanga walala tobisangasanga walala ebyenjawulo twalitandikidde ku wenyini we tuyimiridde wano environment ogiraba ejjudde emiti wayonjo tewesitaza ne bw'oba otambuddeko n'ogenda mu biyiga ebyenjawulo era ojja kusanga nga obuyonjo tugezaako nnyo okukola ki okubukuuma tugezaako nnyo ekirala tuyina emisomo nga okutunga tailoring and fashion design ngeyokkoosi eyo omwana bw'aba ali wano yabwereere nga teyagisaba kubanga twagala ziryamu bali benengera bakola nasi bali basawo naye abo balina okugisasulira naye omwana bwajjano obazze kukola busawo obazze kukola ngaze kukola bya kompyuta obazze kukola bya business obazze kukola management oba bya mateeka aze kusoma lo naye ayiga okutunga ayiga design tuba twagala nti mu bulamu mu mbeera ze eza bulijjo waba afunye omwaganya agenda ayige kubanga tetujja kwogera ku empowerment ng'ate tetuwadde muntu environment emuyamba kuyiga ki bintu ebyo era mbagamba nnyo nti mwina advantage etali mugundi ndala nti waliwo ebintu byosobola okuyiga wano obwerere nga tailoring and fashion swimming muleme kukooya baami nga muba kateka tiyantutte ku swimming naye nga wawangaalira mu environment emyaka 3 oba 4 nga mu environment eyo waliwo ebyokuyiga ebyobwerere omukisa n'otakola ki n'otagukozesa bano basoma kitabo kati bano basoma busawo kati abo bali mu revision busawo busawo n'okuzaalisa kubatabula kwonna okutabula era okutabula tekubulawo kubanga mukulu twaha nawe okimanyi kaffe ng'abakyala we are the vulnerable group kitegeera tuugukawuguka mangu naye ekirungi nti ebitukiipinga bize wano bibeerawo activities nyingi nnyo tuyina ekisaawe ekinene tuyina basketball courts volleyball courts akati activities zibeerawo ezikiipinga omwana omuwala ng'ali ki ng'ali bize okitegeera ate era kakati waliwo abamu abayinza okutya nti abaana we bajja wano tubakola ki tetubakkiriza kufuluma naye ng'enteekateeka weeri nti omwana bw'aba ayagadde nga oba ayagala genda kusasula fees obanga bwali mu hostel nti ebikozesebwa bikoze ki bimuweddeko tuyina enteekateeka waliwo ba wadeni era omwana asobola okugenda ku mutimbagano tuyina ERP omwana gy'asobola okukozesa kubanga era tuba tulina obayigiriza okuyiga okukozesa ki omutimbagano mu bulungi n'ateekako request ye nti nsaba kufuluma njagala kugenda mu katale kiri ku mutimbagano sooka ombuulire ddamu oyongere tuyina kyebayita ERP ERP eyo tetwagikola ku Microsoft twagizimbira muki it's an Islamic University system kakati omwana singa aba yagadde okufuluma kubanga obadde ombuuzizza nti biki ebirala ebisobola omwana omuwala enkola yonna egamba omwana omuwala obutalowooza nti oba ndi mukukomera nti waliwo n'enteekateeka singa omwana ayagala okufuluma ekitegeera nti oba abadde mulwadde netulemererwa okumujjanjaba wano bamuwadde rifaaro enteekateeka weeri omwana asobola okukola kyofuluma ebikozesebwa bimuweddeko abazadde bali walo tebasobola bimuleetera naye nga bamuweereza ki sente ku mobile money omwana waliwo enteekateeka ekola ki tafuluma bufulumi nti ugenda ali ku geeti afulume naye kubanga tuba tulina okumanya ani yafulumye agenze ssaawa mmeka era atugambye agenda kukomawo ssaawa mmeka kati tulina system eyo etrackinga erondoola such that singa munanga omwana wabendi atuukibwako omutawaana tutubeera mu system tuba tuyatugambye agenda kusaba
wali bukati gwe bogenda ku mutima omanya anti gundi taliwo gundi agenza ku kirundi byonna bibako singa omwana oyo batatukiriza kiseera kiyagambye nti ki kyajja okuddiramu aho kati then wabeerawo cause for concern kati waba akoze kyayina okukola nga naye abadde wabuvunaanyiza ate wabeerawo mbeera egamba nti ate tulondoole kola ki so kati enteekateeka weeri omuzadde talina kutya nti kale abaana babaleese bagenda bakugira nnyo kuga bafulume nga tebamanyi kyakukola tebamanyi ku interactinga n'abantu bweru nedda tuyanzira nnyo tuyanzege atulaba gwe naye ye Hajat Farida na Kazibwe Kyambadde ono yakulira research publication and innovation wano mu setendekero ya female campus gye tulimu bana abaana bendaba abajja bo lwaki bajja tebali motoka balina gye bawadde bavaaki kyabadde kitya kituufu balina gye baasuze abo abawala basawo tubasomesa nga tulina essuubi nti bwe banaamaliriza bajja kuweerezebwa bagende bakole mu gavumenti oba beekozese basobole otukolako nga tuli balwadde kaakati basomako balina ekiseera kye basomako ate bwe bamaliriza okusomako eyo period eyo then ne bakola kye bayita ward okugenda ku wodi okukola practical basuze mu ddwaliro amasomo gaabwe ate kyetaagisa nnyo okubeera nti bali mu field kuba kakati omuntu osomesezza nti omuntu bamuteekako okukanula omuntu bamukyusa webati ekitanda bakyala webati kyokka ate yunivasite yennyini yebavuga nebatwala mu ddwaliro basuze kugondi ku wodi kane babavuga ne babaza ate bayongere basome kati babeerayo era ne bayambako ku basawo be basangayo ne bayiga nti omulwadde bw'omukolako olina okumukolako ripooti clarking babeera ze bayita logbook okitegeera nakoze ku mulwadde gundi ne muwa kino oba saamuwadde ninze anaddako mu shift eddako asobole omukola bw'ati bwekityo so kati kibayambako okuggumira muki masomo gaabwe ge basoma tuenza tuenzege njagala oyongere otuwe ebyenkizo ebiri ku ssettendekero eno enteekateeka ebeera etya biki ebiri wano extra curricular activities eziri wano n'ebyenjawulo ebiri mu extra curricular activities ezimu eziriwo zezo ze baalina abamu nga bali mu matendekero aga wansi mu secondary nga clubs omwana bw'ajja wano tugezaako okulaba era nze bwe mba nsomesa mbabuuza nti waliwo mubaddeko abakulembeze gye mubadde abamu ne bawanika emikono ne mbeeramu bangi nga tebabaddeko nze aha kati abatabadde wano oyina omukisa bwe baba bakuziyiza okubeera omukulembeze wano osobola okuba class coordinator osobola okubeera nga gwe akulira association oba yabalunya kitala abalango rotare okitegeeraassociation ezenjawulo oba science faculty of science student association law student association nursing student association kati ate obukulembeze obwo tekubeerako just chairperson waali obeerako omuwanika amumyuka okitegeera kugamba ebeera nga kabineeti namba awo nabeera mu bukulembeze oyiga okukolagana n'okulembera abalala kati kwegamba ezo sikiru ezo ze basobola okuyiga sinakolagana n'abantu nti singa baba bafunyemu okusowagana kubanga munaye abantu tebasobola kuwangalira mu kifo kimu nga tebakoze eki nga batambula butambuzi straight 365 days in a year kati negotiation skills nti waba waliwo okusowagana basobola okutuula kubanga tebanadde eno mubasomesa ne basobola okulambulula ki ensonga zonna eziba zibaddewo mu bayizi bannaabwe njagala kutwalako mu layini yo eya innovation and publication and innovation biki byemulina biki byemukola ebyomugumo wano mu layini eyo mu layini eyo eya innovation kakati research okunoonyereza kulina okubeerawo mu buli faculty kubanga bwe tutanoonyereza tuba tetujja kusobola kukakasa ebyanoonyerezebwa abalala abaaliwo okulaba oba bikyalinga bwe biri oba nedda
Kutegedde bulungi. Yes, kubanga research, we research to be able to come up with better ebirala ebipya ebisinga ku mukoze eki kubibaddewo. Publications okusinga tutunuulira nti buli faculty buli buyizi abafuluma tuba tumusuubira nti omusomo ogwo ogusembayo semester esembayo aba alina okukozesa obwongo bwe n'awandiika proposal ng'egatta byonna emisomo gyonna gy'asomye ne report n'akola ne report so wabeerawo topic kakati bwamalirize naye ng'alinako ne supervisor amulondoola okulaba nti ebyo bintu abikolaki abiwandiika bulungi kati ate faculty eziri practical ng'eza science bo balina n'okukola nga system nga software application ekitegeera alina okutunuulira mu community n'alaba software ki gy'asobola okuzimba nenaasobola okuyamba ki ekitundu gy'ava kubanga bonna tebava mu centre bonna tebava mu kibuga abayizi bonna tuyina mulina ab'ekisolo mulina abaawa oliti mushenyi ntungamo aruwa bonna bayita wo eri yonna yonna ne bajjawa wano ku females campus then netubeerayo n'abawala abamu ba tuyina skilling clubs tuyina program zetutambuza mu December ey'abawala ebbanguliro yesebo twatunulira ekisaakaate kya maama n'abagereka maama wa Buganda ekitegeereze bulungi yesebo ensonga eyetegereke bulungi yesebo twatunuulira ekisaakaate kya maama n'abagereka nekituwa emmanduso okutandikawo ebbanguliro kubanga nga naffe tulaba gaapu mu bawala abasiraamu ki weeri okitegeera ate jjukira history y'okusoma education formal education mu Uganda kyali ngaessira basinga diteeka ku ki kubaami ate si nti mu busiraamu naye all around Uganda kakati netugamba tukoze tutya okuyamba omwana okububustinga abeere nga kugamba mujjuvu ku mwami okitegeera tetutegeeza nti bw'aba asomye nnyo formal ekitegeeza nti ajja kufuuka mawale naye kwegamba nti nga tamanyina kuwaata tamanyi kukola bintu bitandikibwako naye nga mwana muwala nemukitandika netubeera ne program eyo era tugiraninga buli omwaka nga guggwako mu December nga academic yeekoze eki eweddeko netubeera ne wiiki bbiri abazadde batuwa abaana abalala abamu abaagadde okusigala wano ne basigala netubeera nga tulina emisomo egy'enjawulo egy'okufumba kukola bitabo kutunga kuwaata bingi nnyo era abaana abamu basobodde okubikozesa okwetandikirawo mu bizinensi tugamba tasobola kulumatuyanzege atulaba tuline Hajati Farida Nakazibwe kyambadde gwe tuli naye y'omu ku bakulembeze ba ssettendekero eno eya Islamic University in Uganda tuli Kabojja campus kwe tuli eno female campus era tonalabayo mwana mulenzi okujjako nga omwana omulenzi musomesa okujjako nga support staff kyekyokka bekka boyinza okulaba naye abasigadde babeera bayizi wano kasita obeera ngaoli wakutula mu class so olina kubeera nga oli mwana muwala kyekiri wano kati nga tumaliriza mbadde njagala otuwe ku courses ezo eziri wano bye musomesa wano tuyongere okubitegeera then tulyoke tumalirize mukulu Twaha nayogeddeko ku nursing era mbalaba tuyina certificate mu ebyo ne diploma kakati mu law era nakyo tuyina diploma mu law ne bachelors mu law both day ne weekend twateekawo omwaganya abakola nga baliyagadde okukozesa akakisa bajje basomere wano mu environment eno ensiraamu nabo basome omwaganya gw'abalwa aba weekend program kubanga ngambye dde abadde kitegeeza basoma Monday to Friday emisana kyokka ate netubeerawo ne program eya wiikendi wakati tubeeramu n'abo nga ayagala okukola upgrade okweyongerayo kati okimanyi bulungi profesa alina kyayogeddeawo nti waliwo polisi gye baayisizza nti abasomesa abali ku level ya nursery ne primary
balina okukola kyokweyongerayo kati okiraba nti awo tubateka eteeka abasomesa baba balina okudda bakole upgrade kati omusomesa baba basomesa Monday to Friday tuba tumusuubira nti asobole okukolesa weekend najja so ne mu education era tulina enteekateeka tulinayo Bachelor of Arts in Education ne tubeera ne Bachelor of Science in Education kati awo amasomo aga artsi abagenda okusomesa artsi abagenda okusomesa science abo nabo tuba tukola ki tubalina era nga bajja kusoma mu management tulina faculty of management kati faculty of management aba HR aba business studies oba balabe baliise business administration bagweyo procurement bagweyo then ne tubeera ne faculty of arts and social science under there to be any development studies webito then faculty of science kati faculty of science one what tulina programs ya bachelor of information technology tulina yo ne bachelor of records and then bachelor of library science exactly yes okay Twenze ke kujongo inachoyagala okwongerako njagala tuberenga tuumulamu ate tuketwa ate tweyunge kubirala ebya ebitwala maso tuli ku Islamic University in Uganda Female Campus ebigambo byosembyayo eri abantu abatulaba neyongera okwebaza Salam TV okutukyalirako wano nokuyita abazadde n'abaana abazadde mulete abaana mutuletera abana bali waka mu kisa kyo kya kudda abaana ku ssomero abatannasala wo wagenda mujje mubuuze mutwebuuzeeko tujja bawa career guidance mukama wange professor Madina Sebyala taliiwo nze musambirawo nze acting director bwe kiri yesebo katonda nga mulungi ndi ne director Female Campus professor Madina is always here n'olwekyo mumutuukirire ne ba academic registrar aba marketing bonna bonna amasimu gaabwe gabeerako mujje mutwebuuzeeko tweyanziza nnyo tweyanzeege njagala okutegeeza nti obadde mulabi mulungi ow'ekitundu kino ekisoose puroguraamu yaffe omukeeze twagala kugiwunzikira wano ate mbakwasa abalala abalala bagendagenda mu maaso wano nga tebakyusizza kifo bali wano ku Female Campus Kabojja Islamic University in Uganda wano we bagenda okubeera nga bagenda mu maaso nabye desire naye agenda kubeera nga akulemberamu omusomo gw'okubangula abaana abawala naddala abavubuka ebyo bigenda kugendera ddala mu maaso paka ssaawa wate tunayingira mu kusaala kyonna kyonna nga tuli wano ku Islamic University in Uganda amanya nze twaha mukibi njagala okubaagiriza olunaku olulungi ate era n'okubasaba musigale nga mulaba Salam TV kubanga ye TV yo ne bwode naagyewubalama ayinawe ejja okukukwatira kakati bino ebyenjigiriza bikwata ku ggwe andaba omuzadde ali eyo oyina kubeera nti ogoberera buli kimu kyonna n'obeera ng'oli mumanyi era ng'otegeera mubeere bulungi katonda batukuumire mweraba Assalamu alaikum. Eno, ye Salam TV.